Mpozzi ate agenda ate mbawa ssentebe w'ekyalo asobole okubeera nga ate ayogerako nammwe era naye mpola mpola. Chairman, nga bitalo taata? Bitalo gise. Honorable Sseggirinya, abantu abatulaba luuyi eri beetaaga okumanya kiki oyinza okubeera ng'omwogerako nga mmwe abataka b'oku kyalo ate oba oli awo kwe yakulira kwe yazaalibwa. Erinnya lyange nze Mawanda Juma, nze ssentebe w'ekyalo kino Butale. Omukulu Sseggirinya ono twakula naye, mwana nzaalwa ya ku kyalo kuno Butale, era twasoma naye e Kaddugala Primary School. Bwe twava ne tukkirira ku Kaddugala Secondary School. Bwe yatuukanga mu siniya eyokusatu awo, ye ne yeeyongerayo n'agenda Bassengawo Embiriizi n'ayongerayo ku misomo gye. Eyo gye yava n'agenda n'ayongerayo e Kampala. Sseggirinya ng'omuntu tubadde tumwenyumirizaamu nnyo ekitundu kyaffe olw'okuba abadde muntu mulungi okuviira ddala mu buto bwe. Ebbanga lyonna tubadde tutambulira wamu, era ng'ekitundu tumusaaliddwa nnyo kuba tubadde tumwenyumirizaamu bintu bingi nnyo byabadde ayambako ku kitundu kyaffe. Sseggirinya abadde ayambako ku baana abatalina mwasirizi ng'abagulira ebitabo, ekkalaamu bwe baba nga bagenda okuddayo okusomera okusoma. Sseggirinya abadde ajja mu nnaku enkulu okugeza nga Krismasi ng'ezo oba nga Yidi ng'ezo, bambi n'addiza ku bantu abakulu naddala bannamwandu ng'abo ng'abawa ebikozesebwa oba okulya emmere ku nnaku enkulu ezo. Amakulu abadde tabikolera abeekawempe bokka bakiikirira. N'ekyalo abadde akiyambako. Era Sseggirinya mu kumusaalirwa kwaffe bwe twasembayo okubeera naye wano ng'azze okukola edduwa ya shukuru ey'okwebaza omutonzi olw'okumukomyawo mu ddwaliro gye yali ebweru eyo. Twali wano mu maka gaabwe wano. Sseggirinya ne yeeyama okuyambako ekyalo kyonna okutwaliza awamu, era n'atusuubiza okutuleetera tenti eya 100 n'obutebe 100. Era n'atugamba tumusabire nnyo bw'anaaba assuuse ettenti ya 10 n'obutebe 10 agenda buleeta bibeerewo nga omukululo. Ziri tenti ennene nnyo ezo. Tenti ennene ebeerewo ng'omukululo ku kyalo kye, nga in case singa omuntu aba afunye obuzibu oba afiiriddwa oba afunye essanyu, nga tenti eyo yesookerwako okubeera nti ejja mu lujja naye nga ya Sseggirinya. Kaakati era tumusaaliddwa nnyo mu mbeera emu oba endala. Sseggirinya tumusaaliddwa nnyo kibi ddala, naddala ate ffe ng'abakulembeze, ate abaana bwe twakula ffenna, kubanga twatambulanga ffenna, ali mu myaka gyange gyennyini era nga tusoma ffenna. Naye okuviira ddala mu buto bwa Sseggirinya yali musajja mulungi nnyo, ng'alemerako, nga dibeeta mulungi nnyo, era mutuuka mu debate nga oba mu quiz nga musajja mulungi nnyo, era ng'alemera ku nsonga yonna gy'aba alemeddeko kasaabaala ng'alabye nti y'ensonga enki entuufu. Era tumusaaliddwa nnyo n'eggwanga lyonna okutwaliza awamu. Kyakuyiga ki eri abantu kwegamba ku kyalo abaamulaba oba nga mmwe n'emigigi emito olw'ebyo byabaddako? Sseggirinya gyekugambye nti kibadde kyakulabirako nnyo ku baana ffenna abakula naye, ate era kyakulabirako nnyo ku bavubuka mu myaka gye, era kyakulabirako nnyo ku bakulembeze eggwanga lyonna okutwaliza awamu. Kuba Sseggirinya ebikola byabadde akola bibadde biri national wide, nga mu nzannya abamu oluusi gye basobola okuyitamu ey'akatemba, naye ate eventually ne kivaamu nti omusajja yazannya ekyobufuzi ekikola ekisajja kikulu. Era ng'abavubuka kituwadde ekyokuyiga oba tubeere nga tukoppa Sseggirinya biki byakoze mu nsi, kubanga mikulu agiresseewo. Nze mu myaka gye nnyina bakulembeze bangi nnyo abakola zi manifesto ne bakola ebisuubizo, naye ne bibalema okutuukiriza, ne bamalako n'ebisanja, ne bajja ne babasaba n'ekisanja ekiddako ng'ebisuubizo byabakola ki, byabalema bye babasuubiza mu kisanja ekirala emabega. Naye Sseggirinya okulaba nti mu bbanga lyabadde mu paalamenti lya myezi 10 teyasobola kumalako wadde mwaka ng'ali mu paalamenti ng'omukulembeze nti atudde ateesezza
ebbanga eryaddako lyonna alimaze ng'ali mu makomera, ebbanga eryaddako n'alimala ng'ate ali mulwadde kuba mukomera amazeyo emyaka 3. Naye okulaba ng'ate manifesito ye gye yali yasuubiza abantu b'e Kawempe North yafuba okulaba nti agituukiriza mu bbanga lya myezi 3 n'agula ambulance n'aleeta eddwaliro n'ateekawo segibokisi ng'era byonna bize mbiraba. Kitegeeza abadde musajja wa nkizo nnyo mu bakulembeze bonna mu ggwanga lyonna okutwalizibwamu era kyakulabirako. Era nsaba ffenna abavubuka abali mu bukulembeze n'abasuubira okubugenda mu Ssegirinnya tumukwate ng'omumuli afuuka ekyokulabirako kyaffe. Nga ggwe ssentebe era omukulembeze ku kitundu kino tubadde tusaba omulabi yeetaaga otulambike, oyo ali mu kujja yeetaaga okujja enkyokuziika n'oyo ali mu kkubo ng'ajja ng'agenda baakulaba ku katambi kano. Omulambike enteekateeka z'okuziika we zigenda otambula n'enteekateeka eza leero bwe zigenda okubeera. Nga ssentebe era ndi omu ku ttiimu eteekateeka amaziika g'omugenzi ku kitundu. Ssegirinnya tugenda muziika olunaku lw'enkya ku Sande essaawa 8 ogw'emisana. N'olw'ensonga eyo yenna asuubira okutambula ng'ava wala. Ogenda kubanga otambula ng'okwata Masaka Road oba ova Kampala ova mu tawuni gye bayita Mpugwe wali ekiggwa ku basirikale akatawuni koddako teweeyongerayo wetera awo bakayita Kaddugala. Ogenda okuviirako odde ku kyalo kye bayita Butale. Era Butale tugenda omuzika ku bijja by'abajjajjaabe essaawa 8 enkya. Olwaleero tulinawo enteekateeka nti tugenda kukungubagira wamu, tugenda kubeerawo n'abakulu abakulembeze mu ddiini tuli nabo olwaleero okutuusiza ddala enkya. Mpoziko obubaka obusembayo bw'oba olinayo obubaka obufembayo ng'omukulembeze n'alirowoozezza oba n'alisabye buli yenna awulira nti ayagala okulekawo omukululo gwa Ssegirinnya twekolemu omulimo jangu ne sirinsi 10,000 okusinziira ku bantu b'ensuubira okujja okuziika. Buli muntu yenna ku lwa Ssegirinnya jangu yo ne sirinsi 10,000 tusobole okubeera nga tutuukiriza obweyamo bwa Ssegirinnya bwe yasuubiza ekyalo obwa ttenti n'obutebe. Kuba kisoboka nga buli muntu aze ne sirinsi 10,000 abantu 5,000 tusobola okufuna emiliyoni meka? Emiliyoni 5. Tusobole okubeera nga tutuukiriza omukululo gwa Ssegirinnya bwe yasuubiza ekitundu kye. Kubanga ffe ng'abatuuze tewaliwo omukululo wadde ebiri byonna abadde abikola, naye omukululo ogusigalawo nga gugenda kusigalawo forever abadde tusuubiza ye ttenti ey'ekikumi n'obutebe bwamu. Awo nno wensabira buli ajja yenna jangu yo ne sirinsi 10,000 tutaddewo ensawo y'erosi era tugenda kuteekawo n'ekitabo ky'erosi nga gwe bw'otuuka wano ku venue noonya erosi weetudde n'olukumi lwo. Tetugaana ssente zisobamu naye ffe tubaliridde nti bwe ziba sirinsi 10,000 buli muntu anajja mu mukolo gwa Ssegirinnya zisobola bulungi nnyo okugula ttenti n'obutebe 10 era ne tuteekako ekifaananyi ky'omukulembeze waffe Ssegirinnya ne gubeera omukululo ogusigala ku kyalo kye era nga erosiwa okutwaliza awamu. Obubaka eri famire y'omugenzi. Obubaka eri famire y'omugenzi tusaasidde nnyo maama wa Ssegirinnya, tusaasira nnyo abaana ba Ssegirinnya, mukyala we, baganda be ne famire yonna okutwaliza awamu. Weewaawo nange era mubutuufu nange ndi mukunyolwa wawamu kubanga Ssegirinnya era bali mutwalanga muganda wange ampozi mu katambi ak'Amabegeri. Ssegirinnya okusiraamuka kwe, Ssegirinnya amazima yazaalibwa si musiraamu naye Ssegirinnya taata wange oba famire yaffe yamwagazisa obusiraamu era nga muwulira obutambi bwe. Yeffe abamu ku famire eyo gye yabadde ayogerako Ssegirinnya nti yajjanga ewaka nga ffe tusaala ng'asaalibwa, nga tusiiba ne tusiibulukuka nga kimusanyusa. Era famire yaffe Ssegirinnya mwe yakulira ne yeegomba obusiraamu era y'ensonga lwaki Ssegirinnya yatuuka n'asiraamuka ng'akuze. Teyanze kyama. Kale taata.